Ulira mwana gwe nkusubiza. Bova mu kitangala kino kyengenda okukwekamu. Amina. Abalabe bagenda kukubira simba gambe walagawa. Nayo bagambanga mwendi mu Uganda ne simanyi watufu wendi. Amina. Kino kyengenda okukwata bakita Talita Gadol. Talita ekyambalo kino Yesu Kristo yakyambala nga buli lunaku ng'akiteeka ku mutwe ng'ayogera ne taata we. Ekyambalo kino kiina obunukuta obuli wano we nkutte mu bulaba. Obunukuta olwo buli mu luyibulu oba buli mu amalhalik. Amina. Amina. Bunukuta bwaba malaika bwa moyo mtukirivu bwe bwawandikiwa ku mayinja agawe wa Moses. Amina. Naye nga tebutegeza kirala kyonna ekitiibwa kya Katonda erinnya lya Katonda ligulumizibwe. Eno bagita Talita Gadol kubanga nene. Gadol kitegeza ki? Kitegeza ki? Kinene. Nene. Amina. Nocho buli anatunulako ogenda kweka ennyumba yo abaana bo emirimo gyo mu kitangala wa moyo mtukirivu. Kyenjogera oddamu nti amina. Amina. Hai mukama ogulumizibwe. Ogulumizibwe. Uno kitangala wa Katonda. Uno akweka ebyentu by'abaana ba Katonda obutatuukibwako kabi. Amina. Uno atereka obulamu bw'abaana ba Katonda mu kitangala we obutatuukibwako kabi. Amina. Uno etaala ya moyo mutuukirivu. Amina. Buli maaso ekifaananyi enju ebintu ebinatunuzibwa mu kitangala ono binaakwekebwa obutatuukibwako kabi. Okuva olwaleero nkwese amayumba gammwe, mbakwese eri ababi abalogo bammwe na buli maanyi gonna agenzikiza mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Okuva olwaleero abanoonyanga ayitanga mu kitangala kino. Gamba nti anoonyanga oyitanga mu kitangala oyo wa moyo mutuukirivu. Bobanga tosobodde totawananga kunonya. Receive the protection of the Holy Spirit. Amen.